Weewaawo akati Musoke tumulabye mu basese, ye mwana omubereberye eyazaalibwa mu kitundutundu eky'obusungu, era nga bw'olaba omukyala bw'abeera. Nnyina ye mukyala eyali olubuto lw'omwana naye nga buli mwezi abuliidinga oba nga aleeta kye tuyita obwamusoke oba abakyala bagiyita nnyaanya, ndowooza nnyaanya, abamu nno bagiyita mboga. Abamu bakayita kaboga, abakawa ekitiibwa, abasabika bagamba nti akaboga. Ate bw'etuuka mu kiseera, omukyala n'atuuka mu kiseera eky'okugenda mu bwamusoke, abaga nti ennyaanya yayatise, ennyaanya yayatise. Akati abaami abateeka ekitiibwa mu kantu ako bo bakayita kaboga, ne bakawera ddala ekitiibwa n'enjatula ogiwulira. Akaboga kitegeeza nti ekintu ekiriibwa nga kya kitiibwa, nga kirungi, nga kiwoomu, bo bwe bakayita. Mannya tugawulira eyo nga bagoogera nti emboga oba akaboga kange. Kale nno siiba lwiseeyo, omanyi nange okulandagga tebaakunkubira. Akati musimbe olukono mbajje amaggwa musembule. Akati omukyala oba tugiyite emboga oba nnyaanya oba twogerere eddala eri yennyini nga twatudde, ne katusabikeko leero tugiyite emboga. Emboga yajjanga ebeera ereeta ebintu ebisaayisaayi, ebintu bya kyenvuyenvuye bwe bityo, ng'era bw'omanyi omukyala ng'ali mu nsonga buli mwezi, naye ng'olubuto lweyongera kukula lutuuse emyezi 8, bw'atyo buli mwezi nga abuliidinga okutuuka mu mwezi oguzaalibwamu gwennyini era n'azaala, era lw'azaala lwennyini obubonero obwo bwe bwasooka okulabika, era oluvannyuma omwana n'alyoka ajja. Kale nno Musoke oyo, ogwo gwe mwalira omuzaale, yazaalibwa n'ekyo ekyewuunyo. Musoke anywa mazzi. Ensumbi ya Musoke ebeera mpanvu okusinga ku ya Mukasa, ebeera mpanvu okusinga ku ya Kiwanuka. Eba nsumbi nga njeruyeru, egattiriza okuba ng'eringa emmyufu, naye ng'ate si mmyufu nnyo, ng'etangaalirira, naye nga yo nsoobolokofu. Musoke ng'azaalibwa, ebisejja oba ebyo bye muyita ebya Musoke omukyala by'aleeta byali biraga kkala ez'enjawulo, era gye buli eno abantu Musoke b'abanja baaloota kkala oba twandiziyise rainbow. Ndowooza rainbow, manyi ebintu by'oluzungu ebyo sibimanyi bulungi, kubanga nze bwe nagendanga ku ssomero nga nsanga omusomesa afuluma, kale nno saabyekkaanya. Oba rainbow, bwe mpulira bakoogera sikamanyi nze. Rainbow ndowooza kyekyo kyennyini kye ŋŋambye, ndowooza kuba nawulira neyiba akyogera. Akati nno kannamigadde kagenda kugamba naye bannange kojja. Manyi namigadde ayogeza Ssimbo. Naye bannange kojja Mulangira amundabirako mugambe mutumidde nnyo. Omanyi kojja wabula kojja wabula onsesa. Awo n'alyoka atumira Nakalema, bannange maama wange omulungi, bannange nkutumiddeko.
Kojja Mulangira Munnabuddu. Omwana wange oyo ayogeza ssimbo oba muwe kawulukusi. Nakalema afe ekiruyi. Kale leka nneme nnyo kulandagga kubanga ate emboozi ennyumira nnyo. Akati kanve mu mboozi ng'ogwandeesi bwe guli nti gwa kusomesa, sijja kgaana basomesa, kansimbire ddala olukono tuseetule. Akati Musoke, era nga bw'olya Musoke ye musookebwa, era gye buli eno omuntu atambuza ensonga yenna asookera mu bwa musookebwa. Okitegedde? N'abantu abagenda mu mbiri nga batambuza ensonga z'obutonzi, abantu abasinga era olaba nti abazzaayo wansi ne bw'oba ogenze kubikka baana balongo, era olugoye lwa Musoke lwe lusookera ddala wansi, ne kuddako olumyufu, ne kuddako olwa kiragala mu bwandawula lwe lw'emirembe, ne kuddako olweru mu kabonero aka Mukasa akazza ekitangaala. Kale nno omwana Musoke yali wa bulabe nnyo ng'azaalibwa. Omukyala eyamuzaala yali mukyala alabika nga anywebwa nnyo mu mubiri gwe, era agenda okutuuka okuzaala nga ddala mukovvu ng'amazzi gamuweddemu. Omwana bw'azaalibwa yayonka n'asussa. Okitegedde? Yayonka n'asussa buli budde nga kuyonka, buli budde nga kuyonka, era bw'alekeraawo amabeere ekigambo mazzi buli budde yakabanga enkalamata, ekyavangamu langi eza Musoke oba rainbow okusimbanga omwana oyo we yali. Langi ezo ne zibeera nga zitabaala ebinywero byonna ebyabanga awaka. Masefuliya, bidomola, biki, oba obudde obwo ebidomola byaliwo, oba zaabanga ndebe, oba byabanga bibya. Kale kyonna kye kiri ebyabangawo ebigendamu amazzi byalumbibwanga langi eza Musoke. Obubonero obwo bwalabibwanga nga maama agenda mu kye twandiyise ensonga nga tannazaala, ne bwe yazaala era langi ezo zajjirako, naye nga ziri mu bintu bino omukyala by'afulumya nga alwadde mu nsonga. Musoke teyakoma okwo, yakolera ddala ebyewunyo bingi omwali langi ezo okuva nga waali ne zirumba emigga, ne zirumba enzizi ziizo ku nnyanja, naye nga langi ezo we zisimba amazzi olabira ddala nga geefukula. Era omwana yakula anywa nnyo, okunywa kwennyini ennyo ennyo, nga bw'anywa tugambe nti ebiseera ebyo waaliwo obudomola, nga akadomola kalamba akakuba wali, so nga muto akyali wa myaka 4, 5, 6, 7, 10. Akati Musoke ddala ddala yakolera ddala ebyewunyo bingi okutuuka okumuzzaako omwana ayitibwa Kiwanuka. Tukyayogera ku bwa Musoke nti Musoke ne bw'aba nga azze ku mutwe, Musoke ayitawo lukwakwayo, tatera nnyo kulwawo ku mutwe, era bw'ayitawo asaba lwendo lwa tuzzi, era tusobola mmuwa kintu ne bwe kaba kadomola ka liita 5 n'akalekamu amazzi anywa okusinga banne. Musoke tatera nnyo kweyoleka mu misambwa gibanja, kuba ebiseera ebisinga taba na biseera bimala, taba na budde bumala. Musoke abeera ku sipiidi, Musoke abeera ku bwangu. Ebiseera ebisinga gwe musambwa ogutalemerako nnyo, ogubanjiza mu ginnaagyo, gwe musambwa ogwekwese emabega wa Kiwanuka, gwe musambwa ogwekwese emabega wa Mukasa, era gwe gumu ku musambwa oguwaga ennyo Kiwanuka mu kunuuna mu muntu amazzi okumukozza ng'aliko ebbanja. Era Kiwanuka bw'abanga abadde akubanja, ebiseera ebisinga abantu batera okumyuka emimwa, ne bazimba, bazimba, era mu malwaliro ne babagamba nti amazzi matono. Aba Musoke nga yeekwese emabega
wa jjajjaffe Kiwanuka tatera nnyo kuggyayo njala butereevu. Musoke yakolera ddala ebyewuunyo bingi omuli okuva mu linnya erya Musoke ne yeetuuma Ensoke. Waliwo ekintu kye tuyita ensoke ku mazzi, bwonna bubonero bwe. Kale Musoke ebyo bye tumwogeddeko ebitonotono, ka tugende ku mukama waffe jjajjaffe Kiwanuka. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.